Kakuta Museveni okugana mu bibiina ebiri ku oluvuganya najja abamu ku bakulembeze mu bibiina ebigondeevu ebiri ku oluvuganya n'abawa ebifo mu gavumenti ye naddala eby'obwa minisita. Ekigendererwa kya pulezidenti okukola kino kireetawo ebibuuzo mu bannayuganda wabula ekyokuddamu kiri wakati we n'abantu b'abeera alonze. Era olwaleero bugenze okutya ng'omumyuka wa pulezidenti wa FDC mu Buganda Owek Nabbosa Ssebuggwawo ng'amugonnomoddeko obwa minisita kyokka ng'ekibiina kye kimaze ebbanga nga kikola okuta gavumenti ye. Okulonda kw'Oweekitiibwa Nabbosa kutuukidde mu kiseera ng'omukulembeze w'eggwanga Kakuta Museveni yakamala okutegeeza nga bw'ali mu kugerezeganya n'ebibiina ebiri ku oluvuganya gavumenti okuli DP, UPC ssaako ne FDC n'ategeeza nti ekibiina kya National Unity Platform kyokka kye kikyaganya okulagana naye. I actually engage some of the opposition. The UPC, we talk very well. The DP, we talk very well. Even recently, we've been talking to some members of FDC. The ones who have been avoiding us have been the ones of NUP, but also there are many who would like to engage in talks so that we can have a peaceful way of working. Bannabyabufuzi bangi okuva ku ludda oluvuganya gavumenti omukulembeze w'eggwanga bazzaawo ebifo mu gavumenti ye okugeza nga Betty Kamya yali wa Uganda Federal Alliance, Nakiwala Kingi okuva mu DP, Ajati Salakanyike okuva mu DP n'abalala kyokka gye biggweera nga bano basuuliddwa. Ekisibe kyogeza abantu obwamu olwaleero kya Pulezidenti Museveni okusoberera omumyuka wa pulezidenti w'ekibiina ki FDC mu Buganda Oweekitiibwa Nabbosa Ssebuggwawo n'amugonnomulako ekifo kya minisita omubeezi ow'amawulire, tekinologiya era avunaanyizibwa kulungamya eggwanga. Ekisibe kikulungutanya bana FDC n'abawagizi b'oludda oluvuganya. Lord Mayor wa Kampala Ageesigika Lukwago omu ku bannamateeka ba FDC agamba nti kyennyamiza okulaba nga bannabyabufuzi ab'oludda oluvuganya tebayiga nkola ya Pulezidenti Museveni okukkiriza okulya obunyeebwa bw'abatega. Ne mukubira omulanga ne mugamba Salakanyike omusajja akusuula, omusajja akuteeka mu katego, obadde Deputy Lord Mayor, staayo ebadde ekyarayizinga oyambuka. Kati laba gye bamukasuse, simanya special advisor ku Kampala, ate ekifoledde kiri mu Catherine Kusaasira, kati bagenda kayana na Catherine Kusaasira. Betty Kamya naye bwati bwe bamukoze, Nakiwala Kingi ne bamukola bwe batyo. Kiki tebayiga bannaffe bannyinaze. Lukwago asabye mukama we Oweekitiibwa Nabbosa obutakkiriza buvunaanyizibwa buno kubanga kyakukosa ekitiibwa kye kyazimbidde okumala ebbanga. Abadde meeya wano aweerezza n'obuvunaanyizibwa bw'amaanyi era azeseewo liigase y'amaanyi mu kibuga. Abadde mu gavumenti y'abeene nga wa kitiibwa nga wa muzinzi. Simanyi oba baamutuukiridde n'akkiriza, naye njagala omukubira omulanga nga musaba nti ekifo ekyo akyesonyiwe. Ono agumizza banna FDC nti newankubadde batandise okuba wawaagulako amatabi basigale nga bagumu nga bulijjo. Nina okukkiriza n'essuubi nti ajja kigaana ekifo, naye bw'anaakikkiriza tekitegeeza nti ensonga FDC kweyimiridde, ensonga opposition ffenna kwe tuyimiridde, ensonga za munnayuganda nti olwo zijja kuba ziweddewo. Lord Mayor abadde omwennyamivu atuuse n'okunokolayo yali omumyuka we Ajati Salakanyike omu ku baasuuliddwa Pulezidenti Museveni n'agamba nti ye nga Lord Mayor yali yalengera kyokka mukyala Kanyike n'atamuwuliriza. Waliwo n'enteekateeka abeere woman member of parliament owa Kampala ayongere okulinnya n'emadaala. Mwami Museveni najja n'amutemerako ettaka bw'atyo. Mwami Museveni okoze bubi nnyo mwannyinaze Salakanyike. Ageesigika Lukwago mu ngeri y'emu alaze obwennyamivu olw'engeri omukulembeze w'eggwanga gye yagabanyizzaamu keeki y'eggwanga mu ngeri gy'agamba nti tematiza. Ekya Chief Justice Lyesiga Ddamba likulemberwa wa Kyoli, ekya Parliament lyakulembera mu Kyoli ne deputy we bw'atyo, bano Vice President kakati wuuyo Muteso ne Prime Minister wuuyo mu w'Ekakumiro Kibaale Munyoro oba Mufuluki. Kakati Abaganda saaliyagadde kutwala nnyo layini eyo kulabika bubi, n'abaga nti nja bakomerera mu kitegeere. Posiano Mukibi, BBS Telefina, Ageesigika. Webale nnyo